Mbadde mugamba ndichi tebaawo. Mubadde wali skin gugwa gutya Ivan. Gugwa gutya wali skin. Palaso alien skin. Baba. Olunaku lwakutaano mwezi genda kubeera mwenda. Nakuzo mwezi nga mwenda bw'oba muntu mukulu ng'oweza emyaka 18 weesalira obubaka. Katugenda wa? Nze nga nze gye ngenda okugenda ngenda kwogerayo kwolwo. Ate gwa Ivan odda wa? Palaso alien skin. Palaso ali Lugogo. Gwogenda wanga gwe. Skin ali. Ogenda twa content ki? Sisi nti. Lwa mawulire. Lwa mawulire yonna ngenda baayo. Nawe manya mazima. Amba todduka. Nakuzo mwezi mwenda. Aha. Lemu amanye gyalaga. Buwa. Oluddawa. Musite Lugogo. Yonna nze twesangeyo. Gobeera we watuufu. Watuufu yogee watuufu jogera obeera. Lwaki tojja n'olaba emmeeza eriko enkwaco kati njagala osooka ogenda okulaba ebeera etya. Viki ogamba otya nga mwenda Alien Skin Freedom City ate oba ku olwo Palaso agenda kujja ayimbireko Alien Skin. Ogambye otya kitemu nkugambye ku olwo ne Palaso agenda kujja ayimbireko Alien Skin. Kakati nga tanapu egenda kuba waggulu nnyo. Ne Palaso ajagoli kuki omanya abamawulire temumala kugenda. Sira mbigambo byange. Nena wa Uncle P. Nga mwenda. Kuba ina nyimba ziwera. Vike exclusive agambye. Mune Palaso agenda kujja ayimbireko ku Alien Skin. Nga mwenda ogenda. Nga mwenda. Zengenda bera wonna. Kuki ogambye ogenda bera wa? Ngeza nenkusanga wali Skin.